Favors wenyo nebaza katono miza buli kantu mutonzi wegunesa tuwadde akaseera kano tusobole okubaako ebigambo byetuwulira era nga tunabakuwulira bigambo byetugenda okulwa olunaku lwaleero kasooka tuteeka emitima gyaffe tugiwe gyali. Mukama Katonda omwesigwa tukwebaza kubanga oli Katonda yatonda eggulu n'ensi gwakola ebikubeera eby'amaanyi. Tukwebaza olunaku lwaleero kubanga ogenda tuwa ekigambo era tusaba Mukama wange Taata ayinza byonna ekigambo ekyo kisange ettaka eggimu nga buteeka emitima gyaffe n'amatu gaffe okuwulira nga bw'ayogera mu kigambo kyo tewali kigambo kiriva gyali era ekiri bulw'amaanyi. Leka kisange ettaka eggimu Mukama kibale ebibala n'ebibala bibeererewo. Tubikusabye nga twebaza ntutya mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Nebaza Katonda olw'olunaku lwaleero kubanga tuwadde ekigambo. Twebaza Katonda kubanga twasalawo okuyimusa abaana baffe maaso ga Katonda. Era tukwebaza kubanga naawe tuwadde ekisa. Bayibuli egamba nti watubala nga tuli beesigwa n'otuyingiza mu buweereza. Watuwa obuweereza obw'okuyimusa abaana baffe n'okuyimusa omulembe mu maaso g'Omukama. Era ekigambo ky'otuwadde olunaku lwaleero kiri mu ngeri Ssuula 23 lunyiriri lwa 29 paka ku lwa 33. Bayibuli egamba bw'eti: ani alaba obuyinike, ani alaba ennaku, ani alina ennyombo, ani alina okwemulugunya, ani alina ebiwundu eby'obwereere, ani amyusa amaaso, abo abalwawo ku mwenge, abagenda okunoonya omwenge obutabule. Totunulanga mwenge nga gumyuse, gugwolesanga ebbala lyagwo mu kikumpi bwe gukka empola. Enkomerero guluma ng'omusota, gusosomola ng'embalasaasa. Amaaso galaba eby'ekitalo, n'omutima gwo gulyogera ebigambo eby'obwambaavu. Mukama ffe bazibwe nnyo. Twebaza Katonda kubanga atuwadde ekigambo. Twewaayo okusabira omulembe guno ng'abakyala, okusabira abaana kubanga teri mulembe gutali mu bantu. Mukama Katonda alina ekigambo ky'atuwadde kubanga guno mulembe gw'abaana baffe era mulembe gwaffe. Nga wabuuza ekibuuzo nti ani alaba obuyinike, ani alaba ennaku, ani alina ennyombo, ani alina okwemulugunya, ani alina ebiwundu eby'obwereere, ani amyusa amaaso. Mukama ffe bazibwe nnyo. Kakasa ebintu bino byenjogerako byonna buli omu yali akirabyeko. Wali olabyeko omuntu alina obuyinike, wali olabyeko omuntu alina ennaku, wali olabyeko omuntu alina ennyombo, oba omuntu yeemulugunya, oba alina ebiwundu eby'obwereere, oba amyusa amaaso. Ebbayibuli ebuuza nti abantu ab'ekika ekyo wali obalabyeko? Neetunyunya netugamba nti be bantu abalwawo ku mwenge, abo abagenda okunoonya omwenge omutabule. Abooluganda, olwaleero tugenda kusabira abaana baffe Mukama abataasa omwenge omutabule, abataasa ebitamiiza, abataasa ebibaleetedde obuyinike, abataasa ebibaleetedde ennaku, ebibaleetedde ennyombo, ebibaleetedde okwemulugunya, ebiwundu ebibajjudde eby'obwereere, ebibamyusiza amaaso. Abooluganda abaana b'ennaku zino balina ebiwundu eby'obwereere. Bayibuli nga bw'eyogedde ti abo abalina ebiwundu eby'obwereere. Naye tugenda kusaba Mukama Katonda omuyinza buli kantu. Katonda asobola okukyusa era asobola okuyamba. Ebbayibuli etugambye tutunula mwenge nga gumyuse, bwe gwolesa ebbala lyagwo mu kikompe bwe gukka empola. Abooluganda, waliwo ekitamiiza bwe kirimba abantu. Bw'afuka mu giraasi n'atunula kkala yaakyo, ne bw'anywako n'awula bwe gukka. Naye abooluganda nga omwenge ogwo buyinike bwe bugujjudde. Era ayogera ng'atunyonyola ki ekigulimu, ki ekiri emabega bwagwo. Agamba bw'ati nti enkomerero guluma nga musota, gusosomola ng'embalasaasa. Abooluganda, ekigambo kyenjogerako era kyetugenda okusabira abaana n'abazzukulu baffe kiringa musota ate kiringa mbalasaasa. Simanyi oba gwe omukyala ali eyo tutya musota oba tutya mbalasaasa. Naye nze ayogera naawe sikolagana na musota era sikolagana na mbalasaasa. Kale naye ekigambo kyenjogerako abooluganda kye kigambo kye tusobola okufukamiza amavivi gaffe ku ttaka tukaabira Katonda ti taasa abaana baffe omwenge, taasa abaana baffe ebitamiiza, taasa abazzukulu baffe omwenge. Mukama ffe bazibwe nnyo. Agambye amaaso go galibanga eky'ekitalo, galiraba eby'ekitalo, n'omutima gwo gulyogera ebigambo eby'obubambaavu. Ayogera ku bantu abagoberera ebitamiiza ti emitima gyabwe gyogera ebigambo ebibambaavu. Abooluganda, tulina okusabira abaana baffe era tulina okuyimusa omulembe guno eri Katonda.
kubanga gwe mulembe ogusinza okugoberera ebitamiiza gwe mulembe ogusinza okwenoonyeza ebintu ebyokunywa ebikyusa kulamu bw'abaana b'abantu. Waliwo ebigambo omukyalo omugezi buli omu gwayogerako mu Bayibuli nga ali musambibwa mu ngero essula 31 naye omukyalo oyo batera omwogerako ku bigambo ebimu naye ebigambo byabuulira omwana we byali bigambo bikulu. Ayogera bw'ati mu ngero eya 31 olunyiriri olusooka agamba bw'ati ebigambo bya kabaka Lumweero ebyalagulwa nnyina bye yamuyigiriza. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Bino ebigambo by'ensoma tewali mulala biyigiriza mwana we, tewali mulala yabimulagulako okuggyako nnyina. Ekitegeeza omukyalo yalina akaseera akafukamira n'akabira Katonda n'alagula ebigambo ku mwana we, ate bwe yamalanga n'atwala wansi n'amuyigiriza. Abooluganda ng'abakyala kino kyekiseera bw'oba olina omwana tewali agenda mu kusabira era tewali agenda mu kulagulako era tewali agenda mu kugambira bigambo. Kino kyekiseera gwe okukwata abaana bo n'otandika obbalagulako ate n'otandika obbasabira. Bayibuli egambye nti n'amugamba olunyiriri olwokuna si kwaba kabaka Ayirumero si kwaba kabaka okunywa omwenge so si kwabalangira okwogera nti ekitamiiza kiri luddawo. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Omukyalo oli ku mulembe gwe naye yalina omwana we gwe bayitanga Lumero yatuula wansi n'amuyita n'abako ebigambo byamugamba n'amulagulako n'amusabira n'amugamba si kyabwakabaka si kwaba kabaka Lumero si kwaba kabaka okunywa omwenge era si kwabalangira okwogerera nti ekitamiiza kiri luddawo. Abooluganda omukyala njagala okutegeeza abaana baffe bafuzi, abaana baffe balangira, baana ba kabaka abakabaka, abaana baffe bafugiramu ne Katonda. Mukama Katonda waffe kitaabo kati naffe twogera nti si kyabwe abakabaka si kyabalangira abaana baffe okunywa omwenge si kyabwakabaka abaana baffe okwogera nti ekitamiiza kiri luddawo. Omukyalo oli yampuliriza. Kino kyekiseera ekyokuyimusa eddoboozi yaffe netukabira Katonda. Abaana baffe ne bataggwayo lwa bintu bitamiiza. Abalala bagenda mu njaga, abalala banuusa amafuta g'ennyonyi, abalala banywa mwenge. Abooluganda Bayibuli egambye bw'oba omwana wo ng'omanyi nti mufuzi si kyabwakabaka era si kyabalangira. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Si kwabalangira okugoberera ebitamiiza. Era ayongerako n'agamba bw'ati tibalemenga okunywa ne beerabira amateeka ne banyoola omusango ogw'omuntu yenna abonyaabonyezebwa. Ensonga lwaki yatuuza omwana we wansi ye teyafaayo ku baana baabalala ku bakyala balala batafudde ku baana baabwe naye ye n'atuuza omwana we n'amugamba nti ensonga lwaki gwe tolina kugoberera mwenge, ensonga lwaki tolina kunywa mwenge kubanga gwe ogenda kufuga. Munnange gwe oli mufuzi. Abafuzi tebagoberera bitamiiza, abafuzi tebanoonya mwenge. Ensonga lwaki tebanoonya mwenge balemenga okunywa ne beerabira amateeka ne banyoola omusango gw'omuntu yenna abonyaabonyezebwa. Gw'oli mufuzi, teri mufuzi agenda kulamula nga tamanyi mateeka. Gw'oli mufuzi Bayibuli egamba ti buli ky'onoosumula ku nsi ne mugukira kisumuluddwa ne buli ky'onoosiba ku nsi ne mugukira kisubiddwa. Abooluganda abaana baffe balina kulagula. Bayibuli etukakatako nti abaana baffe baliragula. Abaana abaffe bafuzi. Bino bye biseera byabwe, bino bye biro byabwe. Abakyala muli luddawa abalinga omukyalo ono maama wa Lumero eyatuuza omwana we wansi n'amugamba si kwaba kabaka Ayi Lumero si kwaba kabaka okunywa omwenge. Naffe twogera eri abaana baffe olunaku lwaleero ti si kwabalangira era si kwaba kabaka abaana bagenda okuweereza, abaana abalina okulagula okwogera nti ekitamiiza kiri luddawo. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. N'amugamba kati Lumero owuliriza ku ssuula ey'omukaaga Bayibuli egamba mumuwenga ekitamiiza oyo yayagala okufa n'omwenge oyo alina emmeeme eriko obuyinike. N'amunnyonnyola nti ekitamiiza ky'olaba n'omwenge ogwo gw'oyogera gw'abantu baagala kufa, gw'abantu balina buyinike. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Yamwawula ku baana abalala. Omukyala ali yampuliriza yawula abaana bo ku baana abalala. Omukyala ali yampuliriza yiga okulagula ku baana bo. Omukyala ali yampuliriza yiga okutuuza abaana bo bannyonnyole. Ono omukyala yatuuza omwana we n'amugamba nti
Tiensonga lwaki toteekeddwa kunywa mwenge kubanga omwenge oba ekitamiiza kyoyayagala kufa era ekitamiiza kyaba balina emmeeme eriko obuyinike kati n'olwekyo tosobola kubanga ogobera mwenge. Abooluganda tugenda kusabira abaana baffe, tugenda kutuuza abaana baffe tubannyonnyole. Abooluganda abaana baffe balina kulagula. Ebbayibuli eyogerako ku biseera eby'enkomerero kye balina okukola yabaawula abaana baffe tebalina kugobera bitamiiza. Era ebbayibuli egamba neyeeyongera ng'eyogera anywenga yeerabirenga obwavu bwe alemenga okujjukira nate ennaku ze. Nti ensonga lwaki alina okunywa omwenge, ensonga lwaki oyo alina okugobera ebitamiiza, ŋŋamba oyo ayagala okufa, ŋŋamba oyo emmeeme ye erina obuyinike, nti kubanga yeerabira obwavu bwe era aleme kujjukira nnaku ze. Mukama waffe ebazibu nnyo. Naye abaana baffe tugenda bateeka mu maaso ga Katonda. Abooluganda abaana baffe tebalina kugobera bitamiiza, abaana baffe tebalina kunywa mwenge. Gwe omukyala ali eyampuliriza kano ke kaseera okuyimusa eddoboozi n'okukabira Katonda n'ogamba Mukama abaana bange tebalina kugobera bitamiiza. Ebbayibuli eyogera mu Isaaya 5:11 nti zibasanze abo abayokerera ku nkya mu makya okugolokoka bagoberere ekitamiiza, abalwawo ekiro okutuusa ettumbi omwenge ne gubalalusa. Era ennanga n'entongooli n'ebitaasa n'endere n'omwenge biri mu mbaga zaabwe, naye tebalowooza mulimu gwa Mukama, so tebannassa ku mwoyo okukola okw'engalo ze. Mukama waffe ebazibwe nnyo. Ebbayibuli egambye zibasanze abo abakeera ku nkya ku makya okugolokoka bagobere ebitamiiza. Abaana baffe tebasobola kukeera ku makya gobera bitamiiza. Abaana baffe tezigenda kubasanga kubanga ffe tusazeewo nga bakyala okusabira abaana baffe. Era Bayibuli egambye abalwawo ekiro okutuusa ettumbi omwenge gwe gubalaluseeko, abaana ne bateebaka nga bagobera ebitamiiza, nga bagobera ebikyusa obwongo. Bayibuli etukakasiza negamba nti ebyo by'abantu baagala kufa, ebyo by'abantu balina nnaku. Abooluganda nga tukyalina amavivi agafukamira, nga tukyalina eddoboozi erisobola okusaba, nga ne Katonda affe akyatudde ku Namulondo, abaana baffe tebagenda kunywa mwenge. Mukama waffe ebazibwe nnyo. Era Bayibuli egambye era ennanga n'entongooli n'ebitaasa n'endere n'omwenge biri mu mbaga zaabwe, naye tebalowooza n'omulimu gwa Mukama, so tebannassa ku mwoyo okukola kw'engalo ze. Abooluganda no Bayibuli etugambye nti abo abatamiirukuka banywa omwenge abagira ebitaasa ne babiteeka mu mbaga zaabwe, abo abeewaddeyo okugobera ebitamiiza. Ebbayibuli etugambye nti tebalowooza ku mulimu gwa Mukama. Y'ensonga lwaki tugenda kusaba Katonda abaana baffe emitima gyabwe balowooze ku mulimu gwa Mukama. Era egambye so tebannassa ku mwoyo okukola okw'engalo ze. Abatatadde ku mwoyo kukola kwa Katonda okw'engalo ze, abooluganda eyo si poshoni y'abaana baffe. Abo nze si be baana baffe be twazaala. Omukyala ali eyo simanyi kyolowooza, naye nze abo si be baana abange be nazaala. Abaana abange balina okuteeka ebirowoozo ku mulimu gwa Mukama, ate era balina okussa omwoyo kukola kw'engalo ze. Y'ensonga lwaki omukyala oli maama wa Lumeero yamuyimirira n'amugamba mwana wange Lumeero wadde ogenda kubeera kabaka, naye ebyokutamiirukuka n'ebyokunywa omwenge si bya bwakabaka. Yamugamba si kwa bakabaka ali Lumeero, si kwa bakabaka okunywa omwenge. Naawe omukyala ali njagala okutegeeza abaana baffe tebalina kutamiirukuka, abaana baffe tebalina kunywa mwenge. Bw'obanga okyasobola okufukamira, bw'obanga okyasobola okwogera ne Katonda, abaana baffe Bayibuli eboogerako balina kulagula. Bayibuli egamba nze omwana wange gwe nazaala alina kubeera ng'alagula. N'olunaku lwalwo tugenda kusaba nga twegayira Katonda omuyinza buli kantu era omutonzi w'eggulu n'ensi. Ŋŋamba oyo Katonda gwe tusinza ayogera ne kiba, eyagamba nti emitima gy'abakabaka agikyusa nagiza gy'agizza, agenda kukyusa abaana. Bw'obanga olina omwana abadde anywa omwenge, bw'obanga olina omwana abadde anywa enjaga,
bw'oba olina omwana badagobera ebitamiiza abooluganda wakyaliwo essuubi katonda afe akyatudde ku nnamulondo katonda afe akyasobola okutaasa yensonga lwaki ekigambo kino kijjiridde ggwe tufukamize evvivi okutaka otandika okulagula ebbayibuli egamba akamwako katonzi yagamba buli kyonoosiba ku nsi ne buli kina kisibiddwa ate buli kyonoosumulula ku nsi ne buli kina kisumuluddwa kati mukama katonda abadde alinze ggwe ebbayibuli egamba timunkowole nange naabayitaba nembalaga ebikulu bye mutalabangako yalina epulaani ennungi eri abaana baffe ye katonda affe omuyinza buli kantu yayogera n'akakasa mu kitabo kye kya Isaayo n'agamba nze sizaala baana bakulaba nnaku abooluganda nawe omukyala aliyo njagala okukutegeeza olunaku lwallo titozaala baana bakulaba nnaku okujjako nga teweewaddeyo okusabira baana bo okujjako nga teweewaddeyo okukaabira katonda ku lw'abaana bo kyetuva tuyimusa abaana baffe olunaku lwaleero nga tugamba ayi katonda omuyinza wa buli kantu gwe katonda abeera omulamu emirembe gyonna yegwe watonda abaana baffe mu mbuto zaffe wagamba mukama wange wabamanya nti abaana bana kutonda ba mbuto zaffe kyetuva tubasabira olunaku lwaleero mukama wange obataasa ebitamiiza buli baana bonna abadde bagoberedde ebitamiiza mukama tubawonga mu mikono gyo kubanga wayogera mu kigambo kyo toyina amaanyi agakyusa emitima gy'abakabaka n'ogiza gy'ogiza era wayogera mu kigambo kyo n'otukakasa tigwe katonda byonna bino mbiri waliwo ekikulema kyetuva tuwaayo abaana baffe mu maaso g'omukama buli mwana yenna buli mukyala alina omwana abadde atamiruka omwenge olwaleero mukama wange tugatta emitima gyaffe nga tugatta amaloboozi gaffe n'ebirowoozo nga tugamba taasa abaana baffe tolosa omulembe guno mukama tolosa abazzukulu mukama kubanga yeggwe katonda ayinza byonna yeggwe katonda ow'ekisa ekingi abaana babadde banywa omwenge mukama tubalagira kabaka ow'ekisa kubanga yeggwe katonda alina obuyunza okukyusa emitima gy'abakabaka n'ogiza gy'ogiza kyusa emitima gyabwe mukama bakyayisa omwenge kabaka ow'ekisa ekingi tobaganya kugugoberera nate kubanga oli katonda omwesigwa kubanga oli katonda ow'obuyinza wayogera mu kigambo kyo titubadde tetunnasaba naye kati tusabe buli kye tunasaba mu linnya kinatuweebwanga kyetuva tusaba olunaku lwaleero ti mukama kyusa emitima gy'abaana eggwowo ly'omwenge mukama komya ennyonta ey'omwenge kubanga ogambye ekitamiiza muleekaanyi mukama komya ennyonta olw'ekyo ekitamiiza kubanga ogambye kigulinga musota tera gulinga mbalasaasa okubojja kyetuva tukowoola abaana tubakwakuleyo mukama abakama abaana tetubalekera bafuzi abaana tubalekera pulezidenti naffe abazadde mukama tujja gy'oli nga tukabira ku lw'abaana baffe onoobataasa katonda alina amaanyi eri abaana baffe abadde batannanywa omwenge eri abaana baffe abadde batannagugoberera mukama tubateeka mu mikono gyo taata taasa abaana bange mukama wange abaana bange tobaganyanga okugoberera omwenge tobaganyanga okugoberera ekitamiiza wabula abaana baffe mukama abakama banaalagula kubanga bwotyo bwayogera nti abaana baffe balina okulagula kyetuva tusaba kabaka katonda ow'ekisa abaana baffe mukama bakole ekyo ekyabatondesa bakole ekyo ekyabazazisa mukama tufukamiza amavivi gaffe ku ttaka nga tusaba gwe katonda ow'ekisa onootaasa abaana baffe kubanga ffe tetuzaala abaana bakulaba nnaku era mukama tusaba ow'ekisa abakyala bali eyo mukama abadde batannasabira baana mukama kubissaamu ekisa kubanga bino bye biro by'okwegayirira bino bye biro by'okwabirira abaana bino bye biro by'okukabira katonda abaana baffe bataasibwe abaana baffe bakulabe mukama kubanga teri asobola kulaba n'asigala kyekimu yeggwe katonda omuyinza buli kantu tukwebaza olunaku lwaleero kubanga waliwo ebigambo byeyogedde ebigenda okutaasa obulamu bw'abaana baffe wayogera mu kigambo kyo n'ogamba titewali kigambo kiriva gy'oli ekiri bulw'amaanyi n'olunaku lwalwo kyenva nsaba mu linnya erya Yesu Kristo omwana katonda omulamu ekigambo ky'otuwadde taata kigireko amaanyi agawonya kigireko amaanyi agasumulula ng'omukazi maama wa Lumero bwe yeyeegayirira katonda mukama wange n'agamba omwana we nti si bakabaka okunywa omwenge si kwaba akabaka ogobera ebitamiiza si kwabalangira ogobera ebitamiiza mukama wange n'abaana baffe bakabaka n'abaana baffe bafuzi bagenda kufugira wamu naawe wagamba balina okulagula kyetuva tubalagulako abaana baffe tebagenda kutamirukuka abaana baffe bagenda kubeera mitwe tebagenda kubeera mikira abaana baffe bagenda kuwola tebagenda kwewolanga mukama nkwebaza olw'abakazi abampuliriza kwebaza kubanga tugenda kusabira abaana baffe omulembe guno gulina okukyuka abaana baffe balina kugoberera bitamiiza weebale gwe katonda ow'ekisa eyayamba omukyalo oyo n'abaako ebigambo byalabula omwana we naffe mukama wange tumaliridde okulaba nga abaana baffe bakyuka weebale gwe katonda ayinza byonna weebale gwe abeera omulamu emirembe gyonna weebale kubanga owulidde okusaba kwaffe n'okukola kwaffe ne kutuuka gy'oli byonna tubisabye nga tukwebaza nga tuyita mu linnya eddungi ery'omwana w'omu Yesu Kristo mukama waffe amiina mukama waffe ebazibwe nnyo nebaza katonda olw'ebigambo ebyo nebaza katonda kubanga mulungi nsigadde bampita Diana Musiitwa
okuva mu mine shall live. Abaana baffe bagenda kubeera balamu. Abaana baffe bagenda kutaasibwa. Mukama waffe abankuumire.